Wabale kutulaba ku embozi mu UG Zejefre Mayanja aka Mr. Wagwan ndino omukyala nalongo kitone omukyala alabika obulungi ennyo omukyala omukozi omukyala teguya basajja omukyala salongo wo tega kunzibira musajja oyinaka omupango tukwaliriza nnyo ku embozi mu UG Zejefre Mayanja aka Mr. Wagwan kakati twanyumya wane embozi nalongo sokubuza kubatulaba nga tunaba kweyongera mbalamusizzaako ab'embozi mu UG amanya gange nze nalongo kitonde nampija nafunye n'erinnya eppya kati mbombolo weewombeeka nyina erinnya eppya nze nalongo ow'enjuki ow'enjuki zikuvaawa enjuki zaze ku dduuka lyange ne zigala omulyango nakati zikyaliwo kuba kati kitegeeza ki nze nalongo ndabye ebintu oba mawatazadde balongo mulenyo myaki nalongo twali wano wiiki ndowooza oba nga bbiri ziwera ziwandiwera ne twogera ku nsonga ya Rema Namakula olw'okuvaayo okuteeka ebifaananyi by'omukulu Dr. Hamza ku mutimbagano n'agamba tajja kuddamu kubiteekayo kuba Bannayuganda tebaagaliza n'ebirala byonna ne tugana ensonga endala nnyingi bye twayongerezaako awo abantu abamu abatulabye ne batuvuma okutwogoloza nenze nno ne mbasonyiirawo ne batuvuma nnyo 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 naye wiiki eno waliwo of course amawulire gagenze gatambula nga galaga nti nno obaolyawo Dr. Hamza alina ekisheshe ekirala byotanabakakasa obaolyawo naye ngerakuba bamuwaayiriza bambi naye nga bagamba nti ewali omukka tewabula muliro so kati bananga baatuvuma luli mugende empola ebintu by'omukwano bino nga bwe tujja tubinnyonnyola si byangu nnyo n'akatono naye nga naye nga kyekikazi wakirabye kyebagamba Dr. Hamza kyagira nkirabye ku TikTok ku makya naye nga naye bw'okinuulira olaba ng'era kyekiri kye nakugamba ti abaana gye bali abali so sweet bwe biba nga bituufu biba nga bituufu naye baatufuma abaana abo nze nno mu nsi nyina ekirungi kimu nza sikyalina kintu kinnyiiza anti byonna byaggwayo kati nze omuntu bwanvuma nsooka nentunula mu comment ne mugazi yaani anvumye nga kibe kiri awo n'okireka kiboggole kati nze sikyalina budde bwa bibe bireke biboggole gweyisaawo byolina okukola ki byolina okuyisaawo otambula ogenda tosanyusa abantu bonna kubanga obusiru oba obutategeera tekifusibya tekivunaanyizibwa ku muntu yenna mbu lwaki musiru kati abo lekawe bibe nalongo ensonga tubadde tubamulisako bumulisa naye nga si byangu nnyo ebyomukwano naye mubigenderere nnyo bakazi butabonerera ffe sigamba nti tetwagaliza abantu baagalana oba tetwagaliza Rema baki Rema tumwagala nnyo n'okusinga gwe bumwagala senjagala nnyo Kenzo naye ebirowoozo byetukubaganya nze bonna mbagala ebirowoozo byetukubaganya njagala nnyo Kenzo sagala nnyo bakazi bayizaabwe nze njagala nnyo abasajja abasajja abo bankola obulungi obutagambika sinyo kwasa ebirowoozo byetukubaganya tubikubaganya olw'ebyo tulaba ebitulya side eyo nebitulowooza nti nobaolyawo nga tumaze kubikuba mu ttooki kakati Edi Kenzo yafera omuganda we Mande bambi kibi nnyo Mande n'aziikibwa ku lunaku lw'omukaaga olwo oluwedde kakati Mande bwe yaziikibwa bwe bagenda okuziika yannema n'okuziika bambi kuba nali nva Rwanda naye nga nakyanuma nakuwalira wamu naye kakati Rema Namakula mulumbe teyalabikako ne kuziika teyalabikako yaweereza mwana bebi najja yabeerawo yakola bulungi yeebale so yabeerawo kakati bingi ebyayogerwa mu lumba awo Edi Kenzo ku statement gye yawa yagamba nti nno Mande yakola kyamaanyi nnyo okulaba nga akaseera keyabeera ne Rema Edi Kenzo akaseera keyabeera ne Rema Mande yaliwo nnyo wakati awo nti noba nga waguddewo obuzibu yabeeranga okulaba nga bano bombiriri tebaawukana nnyo nakolako interview era kweri ku channel okwo nga Jacob Mutuuze naye nga yannyonnyola nti omanyi Jacob Mutuuze yali nnyo mu family eyo Edi Kenzo ne Rema era bamukwano nnyo n'agamba nti nno Mande y'omu ku basajja yali mukwano gwa Rema nnyo mu family eyo y'omu ku bali mukwano gwa Rema nnyo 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 era Rema y'omu ku bayimbi abaasooka okuteekayo obubaka ku mutimbagano ku Facebook nga awulidde okufa kw'omukulu Mande naye mukuzika tyalabikako ulumbe tyalabikako yali waali yaliwo oba yali bweru waali ne twebuuza nti abakyala bw'ova ew'omusajja nti kikuta kwawukana n'abantu abalabuna n'ab'eŋŋanda ze simanyi nekisinzira mwawukanye mutya
waliwo omusajja nga mwawukanye nga ne baganda be bati bakwagala nsoso kuwa kyakulabirako nti Mande baali ba mukwano ne Rema era Eddie Kenzo statement gye yawa mu kuziika yagamba nti Mande ayinza okuba yali abuulirira muganda olw'ensonga nti nze Mande nambadde mumanyi Mande ye mukulu wa Musuuza yabadde mukulu kuba katakyali mukulu yafudde kati mukulu w'omuntu yenna nze mukulu wange baba Naaki bwe nkola ensobi kimakatako okumbuulirira ng'omukulu you get so si lwakuba mbuno ayagala nnyo oba byabufumo wakolagana nnyo ne baze naye kimukakatako okuŋŋamba nti Naalongo wano wakoze buki wakoze bubi katanze kuba Mande yali abuulirira muganda we olw'okuba nti kimukakatako okubuulirira muto we kuba Mande abadde muntu wa bulijjo nnyo baba kinyonyola batya loko kyeki loko ye muntu ngambo wa bulijjo abadde wa bulijjo nnyo nga tamanyi nti alina muganda we serebu wasanga abanywa kabiya n'anywamu wasanga abanywa kawalaji nga kekaliwo n'anywamu olwali n'alukuba nga teyeewanika mbunze muganda wa gundi kabadde kasajja ka bulijjo nnyo kantu kalungi nnyo kati kyangu nnyo omuntu w'omutima bwe gutyo okulaba ekikutte ku muganda we n'ayogerako naki n'ayogerako naye ekyobutagenda kuziika ayinza okuba yabadde bize nnyo omanyi ebiseera ebisinga bw'oyawukana n'omusajja nga obadde okyamwagala otuuka ekiseera nga buli omuntu tunako owire nnyike mu muki kwebiri osobola ofuna ekizibu osobola ofuna obusungu ng'omulabye bwolaba abantu abaawukanye ne wabaawo omunnyawala na munne aba akulimba mukwano gwe guba gumuluma omuntu aba yamuleka nga ontanasalawo nti bamulesse okitegedde kati bino byawira nga gamba Saalongo oyo yanyiiza nnyo olusooka n'okuba essimu nga nyanga takwata noonya tomulaba sungu ne bukuluma awo noganjagazaki nga bwesajja ekyo kyantama kati buba busungu obwo ku ssaawa eyo nga olaba tofunye kyobadde okola ki kyobadde oyagala kati ayinza okuba naye obutagenda kuziika nga ayinza okuba bwatunula ku Musuuza kimwennyamiza oba nga awulira obusungu kuba yali ayagala nnyo Musuuza ate nga Musuuza ndoozi abeera bize nnyo bambi n'alemu okubalansinga omukyala n'emirimu gyakola ki gyakola ate nga n'omukyala bamwetaaga ndooza nga baki era ne bamutwala kitali kibi nnyo kubanga omulenzi waffe akyali muto akyali muto omulenzi neze nga ndabawo okunyiiga ennyo okunyiiga ennyo weekuli kubanga nze bwenzijjukira ennyo okutuuka ku ekyo ddala kiki natuka buweereza mwana nga Namulondo yamuleeta anti ate n'okumuweereza mwafunye omukisa ate asobola obutamuweereza omanyi bbanga Musuuza yamala nga alajana nga tebamulaga mwana we omukazi bw'anyiiga akola ebyo ebirumya omusajja anyiiga atya omuntu yena kasaba mukyawe kaabe musajja nga yabadde ayagala okola ebintu bingi okulowoozesa ono akukyaye mbugwe omukyaye kati mukumulagako awo okoleramu ensobi nnyingi wekanga ofumbirwa omusajja gwotayagala kufumbirwa naye ngaoyagala mulaga nti nze nsobola ofuna abaki abalala kumbe ye tebimulya yagenda okukuleka nga gwe basinga okwetaaga kwa tomanyi yakuleka lwaki kati ofuna obulumi obwo ku mutima ne bukubeerako kubanga gwe oyagala okulaga ono nti nze ndi mutawaana ndi tabbu yennyini kati mu tabbu yennyini owunzika oli kizibu kyennyini kubanga gwolaga takuliiko owunzika byokola abantu bagamba lwaki yakikoze lwaki kino akikola bw'ati ate nga nalaba wa interview ng'alaga anyoleddwa nnyo okufa kwa Mande naga abadde ku airport n'abanabira so surprise nga balabanga bebuza omukazi abadde ki olw'ennyike gyali akoze eki ate kati neewuunya aba teyaziika nga waali kitegeeza alina obulumi bwe tojja kuyingira nnyo muki munda ne kasiteera bo ne bwataazise Mande bamusa kyaliwo kungulu anti olaba okubeera nga mubadde ba mukwano ng'omuntu badde omumanyi ate nga ayogerwako gibeerere ku saidi yo nakyo kyanjawulo nti omamu kyogamba nti naye wadde nayawukana n'omuntu oli naye ku lwona ono agenze nti abadde mukwano gwange ayinza okuba teyambeererawo mu byansimbi ayinza okuba teyambeererawo kubanga okubeerawo omuntu bintu bingi nyo ebikola ebiteekawo enkolagana n'omuntu nti naye ku lwakino alisi kankole ki kangende ate alisi muyiweko akataka munaamusonyiwa si mwetegefu mwamutama nnyo mwamutama nnyo Rema yatutama nnyo si mwetegefu kuba aliwako yadde akataka gwe olaba bukya baawukana ne Musoda olaba omulenzi oyo omulenzi oyo Masaka ayoleseza Masaka nti gye yakulira abaana tubabuulirira nnyo
Buche baawukana ozogebera statement z'omulenzi oyo zaakola. Eddie Kenzo ayoleseza nnyo Masaka. Ayoleseza nnyo nti we Masaka. Tuleke naawe. Ayoleseza nnyo omulenzi w'empisa. Empisa. Omwana musozo yalindeetera ebizibu. Naye olina okuyita abantu bagende mu festival y'omwana tu. Era ne Rema. Kakati bw'ongamba nti yanyiiga nnyo. Nate Rema era namulabako ng'ayita abantu tugenda mu festival. Si yabalagira nti mugende. Webula abantu bateekeddwa okukola ki? Okugenda. Kuba omulenzi oyo wakabi. Nebyabayitira okulaba era abeyina. Sante ekibaluma ndaba nnugu. Tewabitegedde. Kati balina okubeerayo balabe ekibaluma nti alaba ki? Mama mugende mu festival mwagire omwana weka. Nango kankubuuze. Singa yawukana ne Salongo. Mwawukana. Naye bayo kubalamu bogusi goyagala ennyo. Nava mbulamu bwensi nga ddala kuyoga nti naye abane mulamu yambiryawo wakati awo. Era mbayina mbagala nnyo balamu bange. Agala nnyo futures bandi bamwogerako. God forbid. Omulamu we naava mbulamu bwensi. Kigano ogenda okuzikola kuba nti wayawukana ne Salongo. Sisobola butaziika. Sinza butakikola mpozi nga mbadde sire Uganda. Kubanga bwabanga abadde mukwano gwange aba yawukanye ku by'okuba nti oli twayawukana. Aba afuuse muki? Mukwano gwange. Kati nze sinza kubeera wano Maria nankubira. Nengamba nti Maria yankubide sijja kugenda kubanga Salongo yanyiza. Nti oba futures band yankubide sijja kugenda nga ayina ekizibu. Sisobola naye guba mwenda mbanja kugenda. Kubanga omukwano gaffe guno ebigubeeramu ebiguleetera okunyiiga ne tuseka sibe babikuliyetingawo. Wabula nfa kunkolagana kijje nnyina gye bakola ki? Gye bali. Kubanga tojja genda nga osiga mpalana anti osobola okufa nga otuuse okwewala naawe kennyini. Kubanga abantu tosobola bateekamu byoyagala bakole. Ate tosobola bategeeza byoyagala bategeere. Wabula gwe kola byoteekeddwa kola ki? Byoteekeddwa kukola. Omukyala oyo bw'aba teyaziise ayina ensonga ze tamanyi. Naye kirungi Mande bamuziise. Ate era abantu abamuziise abatayisibwamu maaso. Kati tetumuyinaako buzibu kasi omwana yamuweereza. Oba yatidde mawulire. Nti nno ki? Okumukuba nti omanya abamawulire boogera. Ne bwe bandyogedde yabamanyiira kuba olaba teyasobola batya luli ng'ava mu nnyumba y'omusajja mwe yafunira omusajja ogenda ewuwe. Gwe kyekikola kikoleko omutiitiizi. Nova mu mansion eyisebuku. Si mansion nti ekinyumba kyekitiibwa. N'ofuna omusajja ng'osula mu nnyumba eyo nga ya musajja. N'ogiva mu omusajja omulala. Kati oyo mukazi asaana kuziika kololo muzira nnyo gwe tomanyi kye yakola. Tomwerijjako oyo bamu ku bazira be tulina. Rema asaana kuziika kololo. Kololo era yamaze okwefunirawo akafu. Alina obuziro bw'ekika. Anti ennyumba y'omusajja teba ne bwaba kukwana bukwanyi. Anti obunkenke bw'obaako ng'omusajja ayimiridde ku nnyumba y'abandi. Oyinza n'okukubwa puleesha. Kati bw'atuuka okufuna n'akacaayi ng'atudde mu ntebe ate kino kyo kirala. Masara kuzika kololo. Nova wali nodda wali kirala kyabuzira. Awe bomudali gwa Nalubale gino egiweebwa abazira. Muzira oyo mukazi muzira. Era gamawire goza mbu akatagatya go kirowooza. Kasinga yadde agatya. Kiteyandi kikoze. Kiteyandi beta kikola before. Naye tatumalira nnyo budde. Bwali bayagadde. Kuba Kenzo talina muganda w'omu. Bwali bafiiddwa omulala aliziika omulala. Bali bayagadde. By the way, njaga kuddamira kusaasira Eddie Kenzo ne sister we yafiiriddwa omwana. Sister we yani? Yafiiriddwa omwana ku Mande. Sister we ono gwe banoonye ne balaba oluvannyuma. Gwalina omu yekka. Erinnya lyenerabidde. Ne sister we yafiirwa omwana. Bamala okuzika Mande ku Lwomukaaga ne babeerawo ku Sande. Ate ku Mande abano gagenda okujja nga bafiiriddwa omwana era baaziise. Mu sister we bamuzuula ne babakebera ne Kenzo ku DNA nga muganda we. Muganda we. Nga babakebera Ate okusinza Eddie Kenzo nga bwe yannyonnyola. Okay. Ne bwe byajjamu byonna kati ntwala omukisa okutegeeza. Tisigenda kwogerako oyo muganda wa Eddie Kenzo kuba simutegeera. Naye omwana ono. Kubanga Mande ye mbadde mumanyi. Anti nze ndudde tondaba obumpi buno ndudde mu ndonge. Nalaba Kenzo oyo nga yakajja. Nga yakakuba stamina akavubuka kali awo. Ngera byana ku kaganda ke bambi ka Mande nga tubyana ba mu safari. Kati oyo muganda wo mwala sijja muditsikala kubanga simumanyi. Kati kibi nnyo okwogera ku muntu kotakola ki. Bw'otamanyi waba yafiiddwa kitalo nnyo. Naye sijja mwogerako oyo muggyeko engalo. Yafiiddwa tusaasira Eddie Kenzo. Olwokuba nti kati essaawa zino ali mu kutegeka show ye Eddie Kenzo Festival e Kololo. So kati bw'ofuna ebizibu ng'ebyo bikutaataaganya. Naye Allah nsaba asaasire omulenzi oyo.
asooka ayimirize ebizibu ebyo bambi musaba abiwugulemukko omwana ffe amalirize festival kyensa Allah akkirize kuba ettumu yali muwa era akkirize asooka ayimirizeemu ebyo kubanga ebintu ebijja mukosa manye Bannayuganda tulina ekizibu kati waliwo abirabo obulala okitegeera waliwo ababirabo olulala babifuulefuule ate nga saagala kintu kituuka ku mulenzi oyo kisaagala kimunakuwaza kubanga lwaki mufaako nnyo nti akuze sweet boy nze nkuze sina bakadde bange kati ekintu kufa nkimanyi nnyo mmanyi nnyo omuntu akuyidde mu nnaku kuba nnakulira nnyo muki mu nnaku eyo nga batata bange tebannannonda bazayo kantu alina omukisa okutumira ku basweti bange abo omwami Kiweewa omwami DJ Kikofiya ne Kazibwe Kapo abantu abo mbaagala nnyo era omuntu alingiza emize aboogerako nga mpulira naye Eddie Kenzo nze ndowooza nti omuntu amuteekako ekintu kyonna because nabadde nabinyumyako nabaawo nti nga ndane tusabire nnyo Eddie Kenzo wakati abantu baza otandika okwogera okufula nga betwogedde wano nze nange obedda nzijambiwire omanyi omuntu bw'alemwa nze ndabyeko nalina luli nga nkyakola nnyo nga sinafuna bulwadde bino binnuma aluma ennaku zino ebya pressure nti nga mbeera nnyo okunyonyi buli mwezi omuntu eyalemwa okufuna visa ya America alabanga gwe atasobola gifuna kumbe ebizibu ku walala mukama alina nga byangu kubaki ng'omuntu abeera n'akatabo nga kalimu visa mwenda nga bwenfuluma ngamba bugambire kati ngenda Boston kati ngenda wano nga passport yange nze njirina kati onalonya visa n'ey'obuwalabu tannagifuna aba alaba nga tosobola kutambula bwotyo nga gamba alimba waali agaliwo kasantoli wanga kituufu tokola ki kati Kenzo afunye ebintu ebibadde bitasuubira nti asobola obifuna akoze ebintu ebiruusi abayimbi batatuuseeko kati bamulowooza nnyo ebintu ebiri negative bwe bakyogera oba kati naye mukama nsaba amugumye kubanga omuntu atali w'amaanyi tebamwogerako bamwogerako kuba omulenzi waffe wakabi abantu bagende mu festival basobola omwogerako ebirungi abafumulekeraawo temutumalaako mirembe gwomukubaludde ku nsi kuno tomanyiira nja kukubira busa neera nduddeko naye si nnyo tugambu nnyo yakonatera bizibu wana emyaka 24 nduddeko nnyo naye abakazi tusala myaka nyabula waliwo ebintu bibiri Katonda wetusinza n'ebikolwa ebyekirogo oba ebya sitaani ebintu ebyo omuntu asobola okubeera nga byombi abikola nga bisinza byombi era mu likodi abantu abasaba ennyo bebasinga obulogo ng'akolaga nnyo nti nakabani akanyokeza nnyo mu likodi kati kino nkikugambira ku kyaki weegendereze nnyo omuntu asaba ennyo oba asaala ennyo baba bazibu nnyo kubanga nze wenkireetedde nyina abantu bangi bempeerako obujulizi nga bw'aba tasubwa sapule naye ng'ebintu byakola abaana babanne ku kyalo nga tasaana kwokya muliro kubanga nze wembadde nkibuulize kiwenkireetedde kuba nti Eddie Kenzo musajja musiraamu nnyo musajja musabinyira era ntera okufuna omukisa okubeera mu ddwazi ewuwe naddala bw'abanga ategese ntera okufuna okukumukiza nze emirundi ng'ebiri tokuyita mukisa kuba tojjayo birabo nze emirundi ng'ebiri wabula osobola otera okubaawo kubanga oli munnamawulire ng'oteekeddwa naye si mukisa ojjayo ssente olumu mulenzi waffe bw'oba ojjayo ssente oba ogenze kukola kitwala otera okufuna omulimu ng'ategeseddwa sagala mumeze mulenzi waffe malala mujja mwono mujja twononera omwana muleke gwe tulinawo temumwonoona temutwononera mwana gwe tukyasigaza be Masaka so nze mbanira ozaamu tino oba oli awo nti kiba kirala nnyo kumuteekako ebintu ebirala ebirategeereka ng'ate musajja musabi nnyo ekyobusabye ennyo tekimufuula mutuukirivu nnyo wabula Kenzo ng'omuntu ayina ettutumu eringi afuna ebintu abantu balowooza nti si bibye nti awadi zijja ezo n'aziwangula nga abantu balaba si alina ogiwangula n'agituleetera kati kirowoozesa omuntu nti alina amaanyi agaki ag'enjawulo nakikugambye dde ekyo nti gwe buli okola ekintu ng'abalala kizibu gye bali bakuteekako bye baagala ebirowoozo ebyo kuba ekiba kyamukola ki kyamulema naye bamwogereko byonna bye baagala nkasita bagenda mu festival situbalinaako buzibu bamwogereko byonna bagendewa situbalinaako mutawaana abo mbajjeeko omukono kakati nekirala ng'ojjako Rema nti teyagenda kuziika naye n'abayimbi nammwe temwalabikako anze nali Rwanda gundi big guy yali ku lumbe yekka ne mu kusimbula okugenda okuziika era yaliwo yekka anti abayimbi abo boogamba omuyimbi afeera kitaawe n'ataziika omuyimbi yennyini kitaawe asobola okufa n'ataziika mbooza atya abayimbi abo babeera wala
baba timba safari ngalipa kwachi simanya aliwa you know kati nga okubafunanga ofeedwa nga obetaga sawe kuba abasiraamu mando oyo tabadde musiraamu naye kyate sachi mubuuza manda nakenya lye kisiraamu naye ate yasulawo bamuzika enkeera kika mando ne byobusiraamu ebyo yabyesonyiwa kati abantu abasinga bafuna okukonfusingibwa nga balowooza nti omusiraamu bamuzikira okuba edi musiraamu kati nga tona bwabanyenda tono simuki si musiraamu kati abantu abasinga balowooza bamukoze eki bamuziise ate ekyokubiri mani tabadde nnyo mu industry eno naye bayimbi badde bamumanyi ibadde bamumanyi naye nga takiriimu nnyo kuba ne omuyimbi afa abayimbi ne batajja nga sirwa kuba nti baganye nga tebaliiwo oyinza okuba nga oli mukwano gwange naye nempulira nga oli mukwano gwange naye nempulira nti kitone yafiiriddwa yafiiriddwa ow'oluganda lwe nga simumanyi nako nono okuba nti mmanyi kitone mukwano gwange nenzijja ku lwekyo anti kisinziira oliwa mayanja abantu bano bennyumyako mbamanyi nnyo omulimu gwabwe kuyimba ate Kampala ebifo bitono nnyo ebisasulwamu nti bwe bonna balina okukola ki kati abayimbi abasinga babeera mu safari mayanja okujjako yata kyatimbibwa nga yagwa nnyo nga tisina kugwa nga yafa bufi oliko bigayi kuba bigayi yaliwo mulumbe no kalenzi okuba yali Kampala waliwo abayimbi ababeera Kampala n'ababeera nnyo mu maki mu masafari kuba ne bigayi ayinza okuba yali nga waali asobola okuvuga mangu n'akola ki kuba ate nze we nalabira Kenzo ne bigayi we namulabira nga balinga baluganda nga baana bato nga bavubuka kale nga si basajja bakulu kale ate bigayi ababutajja ate ebifo bye nandi mukalakase nalirabire nti kyali wange okitegeera wali musebusi ayeyeyeye waliwo ekintu nga tekikoleka kibanga gamba mbu kikofera yafunye obuzibu nga kino ne siriiwo obanze naafuna obuzibu ne bagamba mbuno ayimbi mbuno abatata banga bakadongamu tebazze alina okuba n'ensonga enambulukufu obanga ali wala nnyo nga nawe kiri understandable ntasakoze eki abayimbi abantu bamutimba omuyimbi watabawo bakuba ebima by'abantu ate n'amaze okufa ate aleke ng'asanyalaza n'emirimu gy'abali emirala ng'ate fe abalala basobola okukikola weetuli eri bakuba ebidongo tata wange afuna amabanja teyayimbye yazze kuziika muganda wange yakoze eki kati tuve mu kuziika nga tugenda mu kooti anti teyayimba pakwaki waliwo ekintu nga kiri understandable ne kasita nakibuuzizza omwana bayimbi babeera busy nakibuuzizza omwana awo nambuuza gwe Eddie Kenzo wakamulaba ng'aziika emirundi emeka yabaddeko ekizibu Kenzo munnayuganda atabeerawo Kenzo abeera busy akuza talenti ya Uganda omulaba mirundi emeka mu mwezi abeera kunyonyi simanyi luddawa kubanga mukama yamuwa talenti kutambula kati mwagala n'abafudde ate mu mulinda amale kufuna tiketi akomewo abaziikireko eyo si nsonga eyo nsonga ntono atambula nnyo singa amusuuza abeerawo singa abaziikirako naye musuuza nze simanyi nabbanga lyemmaze nga simulaba ate nga mwagala nnyo omulenzi oyo naye nange enzunga nnyo naye azunga ki kati waliwo omuntu ng'ogamba nti mayanja gwe abeera ku sapiensa buli lunaku mayanja enjoki ne zinzinda n'otajja ku nnyamba kuzigo basidduke mba mutuufu kuba mumanyi oli kumpi wali boda ya 10 mmeka naye musuuza atambula nnyo nnyo y'omu ku bayimbi abasinga ennyingi ebweru kati mwagala nebiri mukama bye yamusabira okukyusa obulamu bwe ekyamuleeta kwe kukolerera obulamu bwe kale obulamu bwe alina bukolerera ng'apatikana ku nnyonyi luddawa kati abisazeemu kubanga gwe mayanja bafiiriddwa mugandawo kitegeeza bw'abanga musuuza abeerawo n'ataziikirako bantu abo bakola kibi nze manyi tabeerawo nze kyemmanyi abeera kunyonya dde na dde nakati ekimusibyawo zinaku ennyingi festival kuba abantu bali bamumiisinga baagala okukola ku mulenzi waffe omunayuganda ayimba oluganda e Bulaaya muve ku mwana tugwe tugende mu maaso omwana ali bize sigamba nti ng'ali wano bw'aba wano ajja kubaziikirako si mu bubi nga tumaliriza mukwano gwo majembere bamukubika giro kugiro kumutta obusi naye ate bannayo nsibyeko ekigambo ekyo ne siri kusonyiwa siyinza kuba mukwano gwa muntu musiru nga majembere siyinza kukola kintu kinene bwe kiti babadde bamusirya muku stories gezako kutambula nga tuli mu wiiki muno wakati namulabye naye njagala okwebaza abaana ba Nuupu timwebale kunkubira majambere ate toinciting violence omanyi omuntu bw'asukka obusiru n'abaana be bamuvuma tuwulira nti omwana yavumye nnyina nabamu babakuba kasitoofu ke ekiwa emmeneku
nenga kikyamu kuba omuzadde anti kikyamu naye omuntu okimanyi nti waliwo omuzadde nze nyina abazadde b'abantu benda banengamba mukama nze mama wange kawumule emirembe nga tankoze ekyo nosanga omuwala nga mujja we yennyina era ng'ekyabawukanyiza mu maka ge maama we kwenda ku boyfriend we oyaba maama ki kikiba kifuuse kizibu kaafa aveewo okusinga otumalako emirembe mu duniya muno mweyandeta nga simusabye kubanga maama asaana abeere maama mayanja tasaana kukola bintu byesinza nakunnyonnyola ku kamera kuno naye nze mayanja nafiira mama wange nga ndi muto nenfiira tata wange nga ndi muto manyi nnyo peyini y'omuntu okufiirwa omuntu we gwe yeetaaga oyo omusajja nadduli mukadde bagamba oba alina n'omwana omu alina n'abalala alina n'omulenzi oba omulala aba n'omuwala naye nga abaana be si bangi kati omusajja oyo takyalina ssuubi tajja kuzaala abaana nga bangi kuba akaddiye okitegeera kati nze mpulira nyangu nnyo afuna peyini ku muntu afiiddwa omuntu nze mmanyi bwe nnakula abayimbi abo okunnonda nga sirina bazadde bange kati mpulira nnyo obusungu omuntu ajja ku muntu afudde n'asinika ebinnyo naleka okwogera ebintu ebitagattagatta ate banaye bamukubye empola abalenzi abo saabalabye sibamanyi badde basaanayo akasente kubanga ne mu NRM nze siri nnyo munnabyabufuzi naye NRM tebaleme kugisiiga kifaananyi nti abantu abasiru beekola nabo okitegedde naye yo kenyini yebeesigira ekifaananyi kubanga majembere patro yennyini ng'evugibwa omusirikale mu patro mwenyini ng'atudde mu maaso naye gagamba ngenda kutta bana aba opposition polisi omunakalabye polisi si yeragidde majembero kyogera polisi evunaanyizibwa okuuma omuntu wa nupu nowa people power gwe mulimu gwa polisi wemukwate ne mubuuza byoyogera tesobola mukwata lwa nsonga nti mbudde obwe yaba tategeera ate ebikola bingi yattaani bingi byazayogera ngagamba okole fujjo kuba abanupu bagenza omukuba sokoleke abanupu bagenza omukuba akatambi yabadde akakabagambiddewa kati ono yo omulimu gwe era ekyamukubiza kwasama yasama okwo kwakola ki ne bakuba embu eyo kati abanupu nabagadde nnyo kuba bosi basami balina biki era mbagamba ebigambo bino nti omuntu yenna asinikira ebinnyo okukufa bamukube addemu amagezi si kyekintu ky'okusaagirako mayanja olaba ono omusajja omusirikale yafa eri musajja mukulu ng'alina eriso limu gino tumwine gino tumwine yali alina enjogera etali nnungi ng'ayogera naye omuntu yenna mayanja bw'afa ne bayibuli ekulagira okumusonyiwa kuba atasonyiwa tasobola kusonyiyibwa ate aba afudde kitegeeza muba mumuyi takyaddamu banyiiza bwaba badde akunyiiza mu byayogera aba takyasobola kuddamu bikola ki mukama aba amaze okumulaga nti nze nkusinga amaanyi yadde obuyinza olaga nti obulina naye nkusse siwagira muntu yenna asanyukira mu kufa kuba omuntu aba amaze okufa wabaawo babadde abeererawo yadde gwe abadde akuyisa buki bubi toza kuddira musajja afiidde omwana we nga tategere nakimusse naleka okusinika ebinnyo modola eyo sibiwagira ebyo saagala muntu asaagira mu kufa era singa amajembere yabadde nga nze ndafiiddwa ate ne mu nnyumba nandimwokeddemu nemanya nti katulina kuzimba ndala beebale nnyo abalenzi abo mwankoze bulungi nnyo gendako kufiitikira abawo kukyebusaabala oyoteko bakoleko massage ogendeko mu steam ogendeko mu sauna okoleko aerobics ogendeko mu gym njogedde kifo kirungi nnyo kijja kuwumuza ebirowoozo ate nga services nungi nnyo ziri executive naye nga ate embeera ya muntu wa bulijjo naye nga agenda ojja kufuna ekirungi fitikirabu eri awo kukyebusaabala awo ku sherokazi kati bava ku sherokazi otandise kuba ekyebusaabala otambawo katono ojja kusanga kandi ku mukono gw'ekyemmanga n'ogw'ekyengulu nga tonatuuka mu junction wali naye ku mukono ogw'ekyemmanga guyinza okuyita ogw'ekyemmanga mu kalinawo waggulu we wali fitikirabu genda woonyumirwemuko osobole okusala ku myaka osale ku masavu obeere fiiti n'ebirala byonna sayidi awo kawayiniko tukafuna ddi bannaaye abantu nomwandiza ekibuye ne mumpagira naye simanyi lwaki temujja ane simu temekuba kuwodalinga bintu simanyi bamale kubavuma buvume nga batesagala kubavuma naye ndowooza twongere mbongezi manyi kubabuulira walinga tutandika makati newano nga tumaliriza twongere okubabuulira basobole okujja bakuwa naye kati bulijjo nawe tobanenya tukyogerako bogezi awo wayini netukoma awo tubabuulidde edduuka liriwa edduuka liri kibuye ku roundabout bayitawo ku kitone spirits and wine liri awo ku special si kyangu kyakunsangawo naye bwatuuka wajja kukolebwako bulungi enamba y'essimu 0753 53 63 34
munkubire nga mu ordaringa wine bambi kujjako ne basalongo bwe bambuuzaako buli salongo ona wali mwagala simulinako buzibu kale toyanze gembada Jeffrey Manja aka Mr. Wagwan genda ku Phaeton Fashion Store wango iweziri ku Mubalaka awo abajika Phaeton Fashion Store wakudike Step Plaza ngokava ku Mubalaka byo kwambala ebyabami n'abakyala webiri genda awo bajja kukwata bulungi nnyo kusene samusamu ate ng'engoye za mulembe zibataki ne mawanga amalala gakola design ezakabi labagane